omusajja omuloge aleka mwana bazadde bawerera abaana b'omusajja omulala. Mama Bena, oli kukinaawe tunaabeera wano ekikulu amagomesi nga beekunyisa muyembere gomesi noweekunyaku tebento bento teeka kutugende era muweekunyakunyonyere nti sijja kudda okubalinda bulinzi yangu wano kati kati gendo teeko ekigunaka ntifutuvu wano tunabeera mudakiika kimu kwesiba gomesi kyova abakazi ba gomesi zisaagala mwatama Dafini samulekedde sintu eza kukozesa kati nalumwenjale mulume kubanga si Bena asomera ogumiikiriza ddala kubanga muto naye ate nalumu omukulu njale bwe nomuma kiyinza omuyisa obubi ansona olwala Dafini Mama Bena akati mutwakombe mudakiika 3 nzija no nzija mpamwe dakiika 3 zokka nedda nzije mangu sigenda kuwaawo gyambala ekikolo kisadda mulungi tanzije sigenda nkomawo kati ndinako kamufuna wano airtime nzije nkangula airtime dakiikaaga ngenda kuwaawo airtime nzija airtime wabula ABS muyiiya laba omusajja omulogo. Omusajja omuloge aleka mwana bazadde bawerera abaana b'omusajja omulala. Omusajja omuloge aleka mwana bazadde nawerera abaana b'omusajja omulala. Omusajja omuloge awerera omwana omujja na nnyina n'aleka ababa okuvunga ku kyalo. Emmere agisimba mu fooko n'ennyumba emuwunyira ziizi n'afubuutuka emisinde nga gwe bagobye. Abaleka ne musula enjala ewaka ew'amalaaya balya luwombo n'okitunulira n'okizaawo n'obulo kigwa mu bulago agasajja ne bw'omulengeza ensobi za mujjawo munnange toziraba baamulekamu kasala kkubo omusajja omuloge. Wabula ABS muyiiya laba omusajja omulogo.